Okuzimbesa ya chanyonyi cha Hoima International Airport muluka kwe kabali district ya Hoima kilomita 5 kuva mu kibuga cha Hoima nsera kino gwakolebwa ke bitundu anambitano byoka kule 10 okusinzira ku engineer wa SBC Sherry Bachbat Bachbat bino abitegeeza bannamawulire babadde abalambuza omulimu okukola essaawa kino we kutuuse. More or less, if nothing will not disturb us, we can finish on time. Of course, that it's not depend if the it's depend on the COVID issue, it depend the other task of the government that we discussed before. But on this progress, if we continue, we can finish on time, no problem. Zimbe kisayo kino kuliko kola kilomita 3 n'ekitundu ennyonyi kwe ziddukira nga zibuuka oba okugwa okuzimba ekifo ekyebyempuliziganya okusala ekifo abeera emmotoka ezikiza omuliro ennyonyi bwe zinywera amafuta awatuukira abantu n'awatuukira emigugu n'ebifo ebirala bingi ng'ebira ebibeera ku bisaawe by'ennyonyi. Omulimu guno gwatandika mwezi ogwokuna mwaka gwa 2018 ekisaawe kino kituddeko obugazi bwa sikweya mayiro 6 era nga kyekigenda okubeera ekyokubiri mu bunene mu Uganda. Kino kigenda kubeera ku mutendera gwa 4FM ogeje bagerekamu ebisaawe nga kijja kuba kisobola okugibwako ennyonyi ennene ddala era nga kyakuyamba nnyo ku mulimu gw'okusima amafuta mu kitundu ky'e Bunyoro. Wabula omulimu gw'okuzimba ekisaawe kino gukoseddwa nnyo obulwadde bwa COVID-19 nga gyebuvuddeko gwayimirirwamu okumala wiiki 3 nga n'oluvannyuma abakozi bakendezebwako ne basigala 83 okusobola okugoberera ebiragiro ebya minisitule y'ebyobulamu. Amos Muriisa, omwogezi w'ekitongole kya SBC, aliko byattaanyiza. Mu directive za His Excellency ezasooka yagamba nti construction sites zirina okugalawo, zirina okuteeka abakozi mu kampu oba zigalewo. Twagondera amateeka ga Pulezidenti ge yayogera mu nnaku 14 ne tuteekako kampu. Bwe tuva wano nja mbageraga waliwo kampu 3 zirimu abakozi abasukka mu 6. Ze twakoze mu biseera byaki bino ebya COVID. Ng'oggyeko okuyamba mu kuddukanya emirimu gy'okusima amafuta ekisaawe kino era kiri mu kitundu ekyettanirwa ennyo abalambuzi nno kijja kuyamba nnyo okulaakulanya ebyobulambuzi mu kitundu kya Bunyoro so nga n'ebyamakolero tebisigadde mabega. We have really established a fantastic organization here for this project in terms of our interaction with the environment and the communities around us. We are fully mobilized, and in fact, I might also mention that UK Export Finance, they are now looking at ways and means of how potentially this project could be expanded to include the whole industrial park. Deo Charlie Gonza, Yaksaki Deguli and Okuravki De TV. Relay our future in thy heart.